Nedda nedda, kyekimala kimala nze n'embeera nedda sijja kugisobola. Twala twala eri, twala eri bemu n'oluyi. Obadde ki? Tetunneetuga weetuga. Weetuga ki? Ssebo oyina obbeerawo. Shia, mmwe mulina nnaku ki? Olina obbeerawo mulabe bye mwalonze owaayo essa olagawo. Tokiddanga nabo okukirowoozaako. Mulina obbeerawo tubeere wamu wekuba ffe abanyigirizibwa tetunnaba yadde okubaako kye tukola. Ssebo ggwe weetuga. Akati mbulira weetugira. Kati gwe kyogamba embeera togiraba. Mbeera ki gye ndaba? Beerawo embeera ogirabe. Mmwe mulonda kitegeeza mulina olaba bye mwalonze. Twala eri nja kukwongera. Weesiriwaza biki? Tulina okulumizibwa wamu ffenna. Ssebo ffe abasinga olumizibwa tetunnabaako yadde kye tukola. Yadde okubaako wano nti oba tukyukeko tugende mu kyalo. Gwe weetuga, weetuga biki? Ffe twandigambye okwetuga. Kale ffe twandibadde awo nga tukaaba. Naye ate mmwe abalonze mmwe mukaaba. Mpozi ogambye ki ekikwetuza? Gwe embeera togiraba. Gwe embeera togiraba. Embeera togiraba gwe n'embeera oyinza obuteetuuka egenda mu maaso. Tukole bwe tuti. Weegatte ku banno, mutwale oyo abeetuza. Atwetu. Ate kati bwe nneegatta ku bannange ne tutwala oyo atwetuza, ate atwetuza ayinza okwetuga. Kirabe obusiru bwe kirina buliko ne power bank. Kirabe.